aje nsasa geje wagwa munga walabana yo walabana neka choliocha ndandi bulungi nenga nabansa byabo mira kusaba abula tukiniza atali twali ndala wala aje abantu bagala okumanya what exactly happened kuba babira banete bakitegeera bulungi takati maruka yange bagamba bintu bize bintu kakuba bya mirundi esatu nina bina Allah bintu bulalimu babe maruka emu yagwa yalimu abaana ebina accident yalimu abaana bange nga tuva ebusiika kurale abaana bo boza kati nga nje bawadde babazeeka neba nefina accident neyitawo tewali yalumizibwa ningafuna kuba batumire ya fatha rafo ninge waboda nimiyo kuu nikoleja namuyagalelaji baraka mufana waliwo nuwa bali banvuga enaku ezo nakunganya emabega neremererwa kuround about ya egende kyabakuza weti kabwiti kumba omwana ayingira buyingizi naweta nasibana nenkuba ekigo eyo mwenali okufuna bino ebivuna bino bikyebyo era nenvamu nawayitawo ennaku bbiri satu ebaasi negwa baasi nego yakulemu yabaana era omuntu omu naafa so kati byebiwo ebikyaliwo naye Allah agenza abimbusa ate nga nkyali aje omuntu oyo yafa yali muyimbi yali kondakita omusiraamu bantu amaanyi eyo bamuziseyo bangulumira bamusasire amannyage yaba bali bamuta kumalu bamuziseko bangulumira kumala oyo mazemba nga kiyinga omukozesa mmala obadde akola gamba emoka yange endala basi efunamu kosita yabange ya kampani kati tubadde twayalirira kati naye nga yabadde omwangu atukikako ngaatumanyi nga alinga wa kampani alinga mukozi wa haje oluvannyuma lwaki nokubaawo olibota omubiri munda mubiri mpulira nnumizuba mukifoula tebyasoba kunumira nempulira kati nnuma baabayimbi bo bali mumbeera ki bayimbi abamu babadde mudwaliro nze bafaayo nganinamanda abadde mudwaliro yaifuna ekirungi kinene emisera okutegulire bagukoona opiya omukono n'abaana abalala sofa balinga bameka bonna wamu abalumizibwa abaana abalumizibwa balinga abaana nga munaana balinga munaana bebaali mu baasi abaali bangi nyo abamu bavamu nga tebalina bisatu nabaamu naye kati nabo tusobola kubanga kiki kyali bwemmotoka kati eneyo baasi yali eva mutalamaliya bwetegende ngaegenda gomba kati nakosinga gundi yasooka naye eri endala erina kavibwe kati bwe yakwata eno yakwata lya mulomu tukikwata ebomba tukikwata nekidebu nomuganidde obuzi mukudde emabega ate nga waliwo kaseera kitogoka kati neddawa emabega nenzikira genda okwenyamu nga tekwata kyona kibaawo kubanga allah abatuusiza eyadde emabega negaana kukolaki okusiba kati nga nokondakta akutta ekintu wanowanowanowoluki nalukula ngaalinga amulagirira naye teyamanya nti egaanye kubanga singa driver yagamba abaana abo nti baasi egaanye ate kyalibakyalibakibina niwe yadde emabega nasiba kati weyasiba ma aa teyasiba weyateekamu evansi ngaayala jakisa mu evansi nga takkirira neyagala okusukawo
wakati na rozima kontro deno nonemo kuba kwa ya kudu uchi amanyi ya kuzi sanga kade mungi ya nemo kasuka na kwa watu ni mara nemo kuhila ajituli ya mwali mshozi ati shozi bali sazamu basi chagena maso mwali sazamu amantu amali sende kuli kwa mulamu mwosolo kumanja chisi kudu mwakati nize show Zijane gani nina kujere basi ya kukanga magoli ya selesi ya kwa Mbusila na zewa Tatusola kula wa kumaiti ya mungu mbadi wa nyumia Mbadi wa nyumia ye ugundi mbanga bade mbu vize oyo mzai oyo Sheri ya bada uli yomu mpaso mbanga dina wa mungu ya Bana ya Allah gama watu Mkulewe mtu Mkulewe jano kwa mtu Lewe vigami ya seba yoko mungu wenga Kwa mungu ya Temungu ya vitamiza kwa mtu ya mtu I'm going to go to the house.